Kuno kusima kwa manyi mukama kwa kole de gwanga ha Uganda wetu sera buse tetwera bidwanga ko wewawo mukasaji yize nyimba mukato akaninge ngumi gwa wulido gendo teda lego nyimiza konga sanyusa mose sikibala mankonge yiye kibina kino nubu nakiteka onga kaka sandi mudda kirifuga ku nsenu esawe yacho katetuse yalengere ebijja maso yakikwasa omwane boko akiddukanya towa manyi tumwagiri yafuga enseno bobi waini sajja kifuga obuwagiza bulina kiriza abulina kiriza tumuwe obululu fena fena tumuwe obululu bebelele mu tumuwe obululu babu waina ze tumuwe obululu tumuwe tumuwe obululu fena fena tumuwe obululu bebelele mu tumuwe obululu babu waina ye tumuwe obululu mwana gwokonye butu nange eno kanjira bibi nubwe zeta senseno baso kakita kisinde nga nubwe limuli ensirize kati ne ya grade sigula omuvulo ogumaze emyaka ha miaka kumi na mukaga nga kibala maduka ya nupu naye katonda aterabira nseno kata datutemedde mpeza obusikabulidde sente omulungi taba omuŋŋaanyi awakula ennume wewaawo gwenoonyereza nnyo dadufuna fena tubeere mumanvuuli fena tubeere mu manvuuli babu waine tumuwe obululu tumuwe tumuwe obululu babiwuna tumuwe obululu abeeno kodi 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 yo eni kaguta Museveni we are very happy in ala etu jebaza mukoze byamanyi ne government chikiride wana ichi mwebale ulire ngale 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 ngalo engalo ziberekelwa kone ngoma namo bugalo basevo aye jagala nkamu wakalulu kamu weseka janjanate jagala chide mwachivuge kaguta gwe manyali omwasobola Akalulu, Muzei, Akalulu, Akalulu.